Okay, muli mtia mikono jafe, jemusinzi namba buzi zake namba tumideko. Ogamu tia Uncle Chris okuve Canada, wewele chikuwa saganya oli Vancouver. Ndabila abe Vancouver vuna, wagambe beba le kuchebe ilida bekume. Guno msujia gome kulimbe kuata, coronavirus, ogwa COVID-19. Kali, batumideko buli abida ku lifestyle, notugobe ilokula chamanyi. Rose Constructions kuziro msavu mnana mnana chinana mnana savu mwe mchenda mutano. Enekula kunsonga za kuzima manyumba kukubida plani kuri novating ida. Buleche kusa kunyumba Rose Constructions chikula kubwa kunamba esi mjia kusomedekeyo. Eya msavu mnana mnana chinana mnana savu mwe mchenda mutano. Atope mkwata gana abu. Goe na nonya zoja kufuna ku Facebook account yangu ya Emmanuel Waswa. Ujeto kira ganye mku kunsonga za plots. Kali. Katuwa gede kunsonga zobu wa malaya. Yes. Obwamalaya n'okwetunda zyejimu kujifuusa emirimu gy'abakyala. Mu nsi ezimu obwamalaya kive, naye mu nsi endala si kive. Obwamalaya bungi nnyo bukutta akati mu nsi yonna. Ne wano e Kampala obwamalaya bungi nnyo. Kyalo ku kyalo abakazi beetunda era batunda akaboozi. Okuvyadala ku 10 cents 3 ogula omukazi. Wane Uganda. Gena mifonga Eregu, Emijera. Buli district na ulitao ni jomanyi Uganda muno muli malaya. Gende Busia, gende Jinja wane Bugembe. Emukona onge wantu ni bajude kusufiti. Kirida wa, jangono mchibuga. Kuspika onaona kwe baliba itirifu nyo. Gende Kawempe jibaliba anji. Gende Mchimumba sawa nebuwa iseba itirifu. Gende Eri Wansi kumabito na tete. Man, gende kabusu, buli woita, walo mkazi yetu hunda, buli woita, abakazi batu hunda, berenga. Obwamalaya ya buli nimu biti ya njaulo, elio, abu, aba simba ku street, bemugule tanetano, mwe bemugula, bemugule tanetano, abu, oba mtu walo mtu walo nukunda agulu. Elio ni wale baita ba woka, bonga ba kusimu, dena abalo obwamala ya babukulia ku Facebook, abalo kulia ku WhatsApp, kwebaleo kwa YouTube alaba, nchane gulo, asake namba yesi mnabagamba ya gara video, simanye zaachi nachi, you can inbox, minu za mubida beda mubikola, ababa gula. So, obwamalaya, bunji, nenge chile secho, obwavu bunji, na dalamba chala, machala bavu, abaina sente baina nena bavu baitilifu, echo chimu, echo kuwila ufumbo wa wantu wono nesenyo, mbasa lobe, atinge kwe ilanga sena kwe ya gala, chichimu kuchilese nyo, songazo kubanga obwamalaya kuitilide, monsio na, abantu betunda atebeerenga nkubulira mazima then nechilala okwana mbugu afuka kwa bei abasije bagamba okwana omukazi ngona okumwogereza ezikeri no bao ne yabasije bagamba mbugu abamu nezikeri asokwa tako mtu anagulu omukazi lero necha nagulu mrecha nagulu mrecha nagulu mrela echo ne chimugwa ko bamutegede point yangi na abasije bagamba bakazi bafuka ba bei tebachagala bakoya ate simaya kati nkolere mviri ate kati njagala kino ate kati mama yalwadde senga yakoze kino ebibozi boza bakazi babeeramu. Kati bino bita budda abasajja ne basalawo bagende mu nsonga z'ogula wa malaya. Malaya olumusasula sente zo ng'omulyango dda ku kirala. Obasi ekyo nga mugenda ku birala ebibagasa. Out together mu meeting akolo ne biggwa. So saate ate sigala ng'ompereza ez'enviiri ate sina ya time ku simu ate nkolera kino. Ezo complaints ziva ambasajja nawo ava kukwana. Kati rate abakazi bangi abakwana batono ne basalawo bagende ku street beyiye. Kyecho kali kati njagala tutunulira ku cha ku nsi ensi ensingo kuba mu bwamalaya mu nsi yonna ensi ensingo kuba abakazi abetunda abalenga akabozi mu nsi yonna zenjagala tutunulire okumanya bwamalaya bufuso bwamalaya bogenda mu nsinga mu America wolo zi companies eziteekateeka zi tour and trips ezituwala abantu okugenda mu picnics bawumuleko nenge kiba tuteye okugenda kwetu na kulenga kabozi no si kugenda kwetu na kulenga awala kugenda ku having a fun sex ne wane Uganda ebintu bya group sex byaze mujukira guni omwana no bamwita brown yani wolo slayer batekateka zi house parties nenga za kabozi kugende okwedia na kuyekula bintu lai kandi bitambula okitegeera so akabozi kafusa akabozi munsiyo na akabozi kafuse chip. Era mu America eno walo companies zimanyi kidwanga ezi sex tour companies ino ziteka tickets buli mwaka okwetika abantu abagala okugenda bahafune sex w'ekirindi n'okwemalako ekintu ekyoyo yekyo. Era mbu zino companies zikola sende piti vunyo mu America eyo basobola okutuna tickets buli mwaka okadinga busatu bagende abantu belye beekola ebintu. Mu namba 10
ensi ezimu kusimu kubera mba malaya yensema nyikidua nga Thailand enensi noziri kulukola Asia buri bakazi lukumi boitako bwentegeza abantu lukumi mba ntegeza tambula okuveka subi okutuke kawala abakazi lukumi abali mu area yeyo abakazi namba 5 botegeche batu bakuwerawo awe together bakola gwa kwetunda e Thailand wano erange Thailand yeno no mchala manyikidua nga Judith Hardy yatekebwa ku misango nti yatunda y'abaana be Uganda wamusitukira kecho nibatugona kwanga amumani visa yayo nga kigambibwa ati yakukusa abaana bobola n'abaguza bakage Thailand era n'omuze gw'okugula abawala muyitirivu nnyo so mbagambye bwamala yeri buli bakazi lukumi boyitako ku street oba bosanga ku kyalo e Thailand abakazi namba 5 bumbisa sula sente ogandewe gadanga naye bwe tugende German e German ku buli bakyala anamu buli bachala lukumi abachala namwenda batunda kabozi elene Germany na mateka gabakirizo okwetunda kastoweze miaka 18 okirizibo kubango tunda kabozi as long as oliyao ngembera sinunje telya kuwatako era buli wita ku street Germany katugambali bani mini chechibugo babalini je muwanga lileyo kwe kasoto kamu karo e Germany no sanga bakazi lukumi gomenya manyata bakaza namba 5 kubakazo lukumi olo betunda era batunda kachagera as long as ona sentezo ugenda ngaku wako. Bovano gende Malaysia. Malaysia yenu. Bovano gende Malaysia. Malaysia ne chisoka. Oba malaya. Bulinga mulimu. Mulimu gwenyini. Ngabo uchulia dadala. Enone nkole rio. Abantu bayo. Abagaga bakola. Ebi company. Ebi pangisa abawala. Ngabakuwanga wakuwado mulimu. Edaba limbirimbi. Abana banchi nyoko wa Afrika. Ne watu wala Malaysia. Ndiyo genze wanti ngeze Malaysia. Gwena na mkazi unga kulira Malaysia. Bela ngoshiteka mtuwe gonti. Mkazi wo 90% kubagende Malaysia. Bagenda kutunda kabozi. Botu kayo bakuteka mchikampa. Nini wakusa nyingi sana kontrakti. Wami yake vili. Nenge miyake vili. Jigena wajia kukarakata. Most of the cases. Abateka ababa we milimu. Bajiwa wa. Ngogugu kwa kuteka wa musaja na wakwe gala. Nova wa nodawali kubali. Bosi na wakusasula. Irangeno. Ratio ziraga. Ndi. Kubuli bakazi lukumi. Abakazi atano mubabili every 1000 women abakazi atano mubabili batunda kabozi wakasita ku street e Jakarta no tambula kuvai na wali no sanga abantu 10 manya abantu atano mubabili kwabo mu Indonesia batunda kabozi edanga abantu bakalenga misana tuku nova ono genda munsi emanyiki duanga Brazil eno yo okirizibwa nokusasula nofuna license nokane company iyo ntigwani ze Emma and Sex Company ngokola mulimu ki tunda kabozi ne bakuwa ne license eraganti oli mulamu erange eno buli muntu yenna ku street akabozi bakayimba buyimbi abakazi atano mu basatu ku buli bakazi 10 ngoyise mu kivuga ekyabya kitabatya Sao Paulo ne bugye betolodeo abakazi 10 buli wota ku bakazi 10 atano mu basatu batunda kabozi erange ne government egaba ne license ezirago bulambo bobera e Brazil oyino kubango ina license eraganti wetunda ni license raganti obulambo buchi bulamu erange eno akabozi bakalenga chere e Brazil abamu kwa in Brazil zensezi bama basambi mpira okwira Ronaldinho na abalala bwetuvao ni tugenda munsi emanyikidwa nga China eno wadengo okutunda akabozi jejimu kumize ejisingo kubere mize bibye nyo it's very illegal okubera ngo limalaya e China eranga bokwatibwako osoro kutema atemebwa ne eno rate abantu kubagulira bannabwe eri waggulu nyo kuri bakazi 10 osanga bakazi nkaga ngabetunda e China era abana bobo ala basingo bunya bave Uganda bagende China babageze kwetunda nyinane gwemanya yetundire China nga mukwano gwange tutegerekese bulungi nyo so eno akigambibwa okusira kunonyeza kwenda koze e China eweza abantu akawumbinga kalamba ne abakazi milioni ya 2 e China womusaba kakuwako era nga akabozi ka sente. So nechitegeza ki e China eno abantu milioni ya 2 nga bakazi betunda wani Uganda muri milioni ya 5 chitegeza hafu ye gwanga damba e China bakola bwa malaya in broad daylight. So ereno chona chona choyagala ochifuna erango okusinzira ku kabozi wandega kalimbu menyi bwa mateke China na ye ku sente China zefuna 5% ku income ye China oba national budget ekolebwa ba malaya bano kibasa sura musoro kumateka wabula bibakozesa abakazi batwala muziroji abasije batwala muziroji nezuteje bakolera nebizigo besiga gwe musoro kuvamu indirectly wachendekeza mchitegede tiniwane Kampala wala abakazi abesiga abakazi tebasa sura musoro bamalaya ne sente bitse bagenerating ere gwanga linji
Foreka zamu yine kibanda kyemmanyi abakazi betundira ngokoti no kwa mitwale biri abakazi one babetunda bayino kuba makeup bayino kwesiga ebizigo oyiro abakazi kubesiga okutunda wa bay nyiro mukebe kwa oyiro kwemmanyi kwa mitwale biri mweji ngaba malaye bagwesiga sono lecho jebako mugula oyiro no egonga lifuna musente kade China 5% ku economy yawe eri sponsored by bwa malaya wana mu Africa ensemu yokaye tuchikiride ichi ne unyisiza nyo kino okubanga Uganda teriemu kimazemu amanyi Nigeria abakazi nka gamba 3 kubuli bakazi 10 nabagambe njogera ko bakazi 10 mbategeza anti kuchale chimu for example bovu de kawempe wensingo kutegera obulunji okutuke kagoma bosanga abakazi 10 mu area yeyo abakazi nka gamba 3 babe tunda eno mu Nigeria ebuganga Lagos ne Abuja bamalaje basingo obunji eno kireso obuzibu bokubanga amalabe yongera ko kubera ngebula le mirimu linji nyo che kisoka echo kubiri ofumbo bwengede nyo kubanga bononeka e Nigeria so abantu obera ngo ino mukazi ngali waka nengo fumbo wachankana ogoyota mudogenzo kunonya sendezo ngeno musajja mukala kata ogendo kudde chiro ngatacha na chakwagalako no lwecho bano a banafi abali e Nigeria obamala yabwitirivu nyo eranga yensi ekulembedde mu Africa okuwa mune bamalaya abanje nyo ebunyiza nyo kubanga Uganda tedi mungatu libulunji ngabuli situ ndabe jude Bwedwa tufuda otuke nda munsi emanyikiddwa nga Philippines. Eno Philippines, abasinga mwajimanya nyo, olobu zanyo unu mwala wa TV, okuli akazanyo kama nyikiddwa nga Inane Angelo. Eyakacha Kenya wa TVM. Eno, obamala ya bunji nyo. Mpozi, abatategede, abasajja abatabitege na bunji. Eno, mu Philippines yevo musajja omukubi wendondi, amanyikiddwa nga Pacquiao. Sicho, Pacquiao java, ono gwebaku wa Jose Bikonde. Eno, muna nge yoche nagade kuwamala ya buwayo, chechisoka. Ntiba no bawe bwane taga wakasomola ku street ngalike kigambo ba girl ngomanyo yetunda tota wanakubuza nti mchala otunda kameka oboli bichi ojawe kwanya kwanya mpola ngo mukona ko tinyine ebiri jangu tugenompe ngagenda kuwa obanga akuleka bano batambula bali kone butago bulike kigambo ba girl eranga bano kubuli bakazi 10 every 1000 women bosanga ku street yaba nafe aba Philippines abakazi nana mbatano betunda ababera bayitirivu nyo nabagaye bulunjogera ku bantu 10 mbantegeza tambulo okuveka subyo kutuke kawala bosanga bakazi 10 abakazi nana mbatano bobo yaude baba etunda ene Philippines bechiri bali ku mwendo gwa bagulu nyo eranga ligwanga elikwate kyo kusatu eno buli mwezi bakuwa license laganti oli mulamu so sigera ngo tusiga siri mu fabagendo kugula ngambe Philippines gambe Uganda nolecho oinogena Ministry of Health e Philippines bakebere obatoina kawali obatoina sirimu obatoina zilendwa deza mwezi baluma wansi muzimanyi etuko kubanga ziba siisayo nolecho bayino kubanga bakebera buli mwezi ogendo kubanga bakonfaminga dalo limulamu akachagero ogendo katunde ngati wali akomieko bwetuva one tugena munsi emanyikidwa nga Peru zinoze zimu kunsi esingo kubere ntono ene Peru yo government yateka one teka ensema nyikidwa nga Peru abatajimanyi esangiberi wansi mu South America ewali nsinga za Argentina ze Bolivia nendala ewavense manyikidwa nga Peru eno mu Peru yo government yateka one teka eri bakiriza anti kastowezi mea 10 namana ngoli mwana wa bwala nga toina mulimu gwa kola nga tewe oli toali kya kola kusinga okuba government ekukirizo gena ne wetunda era banu kusitusa bateka kono obuyumba oloza kwimba kanda ya time 10 mukaza akalimu alimu kwerenga eno abakazi kubuli bakazi 10 abakazi abali mu 10 mu 10 betunda cheunyisa nyo betundira dadalanga bochulira so eno rate eri waguru nyo you can sell your body as you feel like akaboza akachagera eperu kalaisi ngabochulira kubanga kugula sweet watano ensi eri mu namba 2 mukutunda akabozi munsiyo na eneunyisiza nyo yense manyikidwa nga South Korea waneri mu Asia wanu South Korea yeo akatu akabozi calculate ya waguru nyo ngakuli bakazi 10 abakazi abali mu 10 mu 15 batunda akabozi akachagera South Korea yeno yensi esalagane ensalo ne banafi aba North Korea erene si aliyo nga bajita Republic of Korea ne yakona olwentalo South Korea ndo zechile soba malayo kubera nga bunjo mu nsi yawe ku kubera nga taken over by America yabafuga so South Korea yeno mu kibuga Sao Paulo wansao abatundo bwamala abakulu bwamala abaitirivu nyo nga bochulira kati gwa bade yewana wanangoroza ndo bwamala abusinga no mu Africa abazungu bwe kwasinga kutunda akachagera eranga kabozi bote bakaina muzibu ense kulembede mu nsi yonna mukutunda akabozi oba kusinga kubera wakazi abakolo ba malaya yensi emanyikidwa nga Venezuela mu nsi yonna on record eno yensi esinga mabakazi abalungi bwe kigambibwa wano mu Africa Rwanda ne
ne Somalia zense singo kwera bakaza abalunji munsi yo na Venezuela yensi esingo kuba bakaza abalunji era yandibanga yensi esinga nokuvamba miss Venezuela no esangibwa wansi era still mu South America NNC yalinga president wa manyenye yafa yali amanyikidwa nga Hugo Chavez abategera ku yofuza mambi tegera bunji nyo na bakazi abakula ne bawula eno obamalaya buli kiyere era nga lumakirizwa okwetunda as long as oyagala tewali kukomebwako wali wa miaka 9 ngokizwa kwetunda ngogenda wetunda musema nyikidwa nga Venezuela abakazi 10 19 kubuli bakazi 10 gwedira abakazi 10 baiteko ojema bakazi 10 19 tota wana kukusabako ya doko nyonyola ko ntiatoi ne chapa ade kibanja no genda bugenzo sewo mukono omugambe zinyina wabili ga dola obe 10 ajja kubanga kuwako ku kantu welireko nze wa Emmanuel gwe banyoko wangu tugoberera ebitu bina biteka teka bamwite diga wiki lifusali.